jantabula nnyo era kati tingenze nzira mbuzi era mukwano omuntu gweyagala osobola omubulira yakadde kasobola obula mukwano nsonyiwa naye nkusuubiza kintu kimu nti kati wendi wendi era ngenda kubeerawo ku lulwo ne bono batisti amasimu ngaagenda kubanga bwenkuba amasimu ag'enjawulo ate n'ekitali ekyo nasazeewo kati buli lunaku ogenda kubanga ondaba bulungi nnyo wano nakawezi tenange nyamba mukwano nyamba gwejjawejjawejje tisi omuzimu guli awaka gumazeeko emirembe nakawezi omuzimu iye nakawezi nyamba nyambe waka waganye nyamba onzikirize mbeereko wano ennaku ssatu nkwegayiridde nga wenjigi ekiddako nakawezi naye gwe tekimanyi nti n'omusajja waali ate naawe okimanyi bulungi omusajja waaba waali sirina kintu kyenyinza kwekolera Katogena nonyume ebibozi byo nonsesa busesa. Eche bibozi nkukiresi. Ake, mama nya. Chichi. Wagula yodane kateni endala. Kateni. Kulika. Kuno kwe kuna abolwezi. Bina bana abakamula ite babitufu. Okimanyi nti wenajide saje etegereza. Ate no bei. Kumi neje ja Uganda. Buba bulungi. Bakuseera. Bakuseri. Ina banya taina duka lya kateni. Bakubakala nunji. Okira kateni nengeri gye ya kango ojiriko. Hatu. Tewali kintu kirumanga kusiibula. Hatu na kitoya gala ngende. Kyo muntu abajja kuddamu jjo kulaba. Weyogeza ki nga wano wenaze wandaze nti. Ebyo biba... Muli okoyomba. Patu atakumanyi. Ono nzonyo ebyo bibaamu. Patu nawe okisusa. Bibaamu era neekyangamu akatono. Era ng'omuntu gw'oyagala. Akukabaamu ku olugino kaba kagirako. Okudda buno oba osazeewo. Nsazeewo era ne kati. Oba beererawo ddala tuddeyo. Ndeka Patu ndeka. Nja kuddabuzi. Akadde kooleka. Nyinza obutakafuna ku muntu gwe njagala era njaka. Patundaga ndeka kwegayiridde. Gwe Patu, olinayo ku bigatto gatompeeko. Genderemu. Sowoleke. Wazze okutta bigere ku kkubo. Kye nnaguddeko okimanyi. Engatto zankutuseeko mu kkubo nga sirina kiddako ko nze. Nenzikanyuga ate nze nabbanja sirina muze gutungisa ngatto. Nenzisuula nyamba oba inayo ku bigatto gatompeeko. Sente wazime nyamba. Ate lwaki? Nakuyambisa n'osumisa kwegendereza. Atofa nze sikyanoonya. Onyamba. Kabikuyambe. Sigenda bizza. Obizza naawe kale. Yavansi bulungi. Bye Patu. Obulandeka. Akadde kange. Tewali kitasoboka. Bye. Kale mukwano. Engatto ndaba ozeeyagaliddemu nnyo.
Bana sigenda biza chacha mazima pato. Eh, alito va muduka. Na ye mkula bide kwa. Bye. Kare mkwa. Bye. Self-contained. Sina biroto ifumbiro diro byonna okwa. Come sit down. Oh, cousin. Okay, better let me see. Where is Susan? Nanonyeza omukazi onaku lw'eggulu lwonna paka lwenaludenga nkooyi. Ni Mukama Katonda ekiri wakawana wange wano bannange nakyo si kyangu. Tani onyo. Tusunde. Oba kati Yesu zeewa. Daba nobwatambu. Kama kitange. Tuwa mandabi. Ovawa nyabu. Ovawa era wasuzewa. Suzewa mkwalu wange. Nekuwa manye olunaku lw'eggulu lwonna okunoonya buli wamu wonna una nakunoonyeza buli awetaagisa okunoonya nakunoonyezaawo neteeka n'okuwa enjanga wenje ensenene naye nga nnoonya omuntu omukulu ayenkanidde gwegwawo bw'otyo Tadunia nakubidde eggulu essimu zange tewazikutteko wadde neegi neemu nga njagala kugamba nfunye ekizibu waneene ewaka ng'omuzimu gumazeeko emirembe buli wenzira wonna nga gukola ki nga weeguli omuzimu kigweyogerako Omuzimu gwa mama wa Mpanga gwabadde waneggulu. Omuzimu ogwo kasokide tubeera wano nga tegujjangawo era gwabadde gukimye ekyakaddaako. Mpanga yaguleta tata Junior kubanga Mpanga waba taliiwo waneeno ng'omuzimu wano tegubeerawo. Ola tata Junior njagala ojjewo Mpanga aveewo kubanga Mpanga yaleeta wano ki omuzimu ogwo. Ngenda. Mami, kusaba ekintu eki, tobaako gy'ogenda. Bw'ono ogenda, kati nze Luwama waabwe, wani waka bana abaana ngenda basigaza ntya ddala. Tebeerezaamu, nina ogenda okola, nkome sina we ngenda sigaza baana abo. Tuule waka, ofumbe tubeere n'abaana baffe wani waka. Ogenda wa. Nti kati nange sigenda sobola kubeerawo waneeno. Kubeera kufumba maka nga mulimu omuzimu. Sigenda kisobola tata Junior. Omuntu omugezi atambula n'ava wano. Wano Mpanga waawe. Nawe gana makaga go. Kati wano wakasinaze mutu gwe nsobola kugoba waka wano. Yadde n'ogwo. Teri kintu kyonna kigenda kuddamu kutuukako wano ewaka. Genda waffe papa Junior. Sigenda asobola kufumba wano. Tana gy'ogenda mami. Kuba vanga ku muntu gw'ogamba ekintu nga yasulirayo gwannaggamba kati gwe kolera ki? Gwe mbano? Kiki naawe? Mami, kiki naawe? Mami, kiki? Gwe mami? Kiki wadde? Jawa nyo! Mami, kiki? Now we mami. Chichi. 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 Okulabye. Omuchi. Aina ky'olabye wadde n'ekimu. Nawe mbuulire kituufu. Omuchi. Haba deshi.
Banja badde agamba ki? Kuzino nga akubira nnyo. Akuganya essimu oba kiki ky'agamba. Tali nsita. Olinza gye nnuma. Okulaba. Tom, ndi baliko blood. Ndi mulungi. Ne mwana eno we bafumba kamera akawumako. Kanda wange njali nnuma ati nakazuukuka. Okay. Ale. Kanetele nzenzigeho anda kuja uka wanda kare blood nyabu wani Mbambi, unosuyo, undepite koko mchala wangu. Mchala wani? Iji, lekana ya mchala wangu, mmanyi ngambo nono mama junia. Musa nzekeyo, na inga yeyo geza yika, nga tate gerekeka, habadesha. Mkazu watu, tojia bisola. Na inga bungambi bumula bienu, kamalo muno nyako mchala wangu, Mbambi. Ha. Gana makago. Gagudetralu omwami naye alinga mchala webona balinga balalu waba baddechi eba naye katonda inabyakola abagagga kakati bebali mudduka dduka nebaza mukama yampatata naka tezembera Satya Nedda Awomba siri Nabanja Zukuka Omuntu eyafedda tasobola kumalako mirembe Nze Nabanja Sigenda kukkiriza muntu yafadda kumalako mirembe Nakawesi, jangu nawe. Nchimanyi joli. Banange. Mama nakabuzi buki. Nayenze gwokeranga buli rucha. Goloza nze sikowa. Nokerango zunzo olugambo kuno nakuli. Weno mpita amuyangu oveyo. Ngamba, kuluno zenachi. Wali mulamu nakawesi. Tola bantinzisa. Ore mulamu nga mkwano gwali eri tafana nikatategere kikaye na zoro mulalu awe demirimu. Mkwano gwange. Ato inemeka. Mama Junior. Mkwano gwa Mama Junior na banja mulalu. Tichisomuka. Mulalu awe denze musanzeyo. Era ngamba kanzije nkugambe. Omuyambie wana umaze gatambula. Nze siti janawe. Mpozi bawe mleseyo nga genze munu. Omusanzewa. Eyo. Tewaina linya.
eyo wansi nga kubowa. Kangende muno onyeko. Webale kungamba. Okugenda ogenda naye wegendereze. Saagala eddalu eriri ku nabbanja ate lidde ku ggwe. Nkusaasira mukazi wattu ggwe katini ogwe eddalu ofaanana otya. Togenda kuggwawo buggwe. Ggwe nnyabo. Tobongoze kummanyirira wange. Oli yadde agwe eddalu gwe wamugambye nti noli ggwe. Nakawesi nze nkubuulidde. Byebyo bbaali. Nabbanja agudde eddalu. Tegibanga emizimu gye gimusudde eddalu. Nene guno ogukazi guyinza obba gulimba. Omanyite gwo guzunza buzunza bigambo. Nga gubadde gwagala laba kye ngenda kukola. Ntandikire wanze. Naye baagamba atalina maanyi tagwa ddalu. Nabbanja nga talabika maanyi yagajje. Labbi mukama Katonda. Mukyalo enkati awatuufu akuttewa. Akutteeno, akutteeno. Naye sijja kuwera. Paka nga mazufu na mukazi wange mu ngalo zange. Muzeeye waka. Sinna kyakola. Wonna we namusanga. Nini. Waitress! Waitress! Bino bya ndidde bya sente mmeka? Mitwalo ebiri, sir. Biriwe bye mitwalo ebiri? Enemene ya mitwalo ebiri? Po, sir. Muli babbi? Netta mukama wange. Buno obutooke n'obuchere n'obunyama gwa mitwalo ebiri? Nga muli babbi, oba gwe oyagala okunnimba. Sisobola kusasula mmere eno mitwalo ebiri naawe. Kirabika oyagala kunziba, oba oyimba si mitwalo ebiri. Sisobola kusasula mmere ya mitwalo ebiri nga mumpadde mmere bwete. Genda oyite manager, bwe mba njogera naye. Buno obwaito. Otunyama n'obuceere nga tekuli wadde kyakunywa nga muŋŋamba emitwalo ebiri. Mba nsasula biki? Muli bayaayi. Manager mbele wali aganye sasula kusente nyingi. Ganye sasula? Iye. Mukazi musajja? Musajja. Iye. Aganye sasula temmira baddamba ajimazeeko kusuwaani. Oba omukutte buwe? Nedda manager. Ate nasituka agende mbu ne sente nyingi tagenda sasula kisasula. Nedda nze angambye mbayagala kumala kulabawo. Flo wandiwa kutte bubi kasitoma. Nedda manager. Okay, let me see.